Jjajja Babirye mukwano gwa Bobi Wine Nfanfe aziikiddwa mu maanyi ag'ekitalo. Bobi Wine naye abaddeyo mu kuziika kuno era abantu bangi nnyo abanyoleddwa olw'okuviibwako omwagalwa waabwe. Jjajja Babirye abadde ayagala ennyo Bobi Wine nga buli jadda abeera n'ekifaananyi kya Bobi Wine. Tujjukira bulungi ne mu nkuuka Bobi Wine yamuyita ku stage era bayimba bonna ku stage y'emu. Jjajja Babirye Katonda amuwummuze mirembe. Mwetule. NUP everywhere. NUP everywhere. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu naye amaze okutuuka okwetaba yongeza mudigido okujjako bannamawulire abalala mumwe musigale mu bifo byammwe. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule emikono ogulumena tuliyambale ngule Yerusalemu empya olutalo nga luwedde tuliyambale tunabitegeera kansoke tuleze embeera eno basabo ne banyabo atale munnamawulire nja kusaba oveewo ate ne bannamawulire abali mu maaso nja basaba mutuwe space. Sebo His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu atwagala okwaniriza ennakawuka mu kikumi engadde z'amaanyi ekyo. Nja kusaba omwana abasabo ne bannyabo nja basaba twewe amabanga ate ne sanitayiza mumukozese olw'okuwa omukolo gwa omulongo Babirye ekitiibwa. Nja kusaba twali tukyawulira obubaka okuva eri Bishop balagadde Ssekadde ng'atose obubaka bwe obw'okusaasira. Naye ate mu ngeri endala twebaza Katonda Babirye atutte obulamu bwe mu bujjuvu ate era akoze ekirabikako. Abe Boston manyi nti kati tu streaming live. Boston family Mukama yeebale nti muli mu kuziika live. Mwebalire ddala
Ndiga Boston family, UK family abendiga mwebale byonna byemukoze definitely ne people power babe bazizadda kimu kyokka kyenjogera ku babiri abadde omuntu kye bayogedde dda asalawo ekikye kyayagala n'atambula nakyo. Abantu bangi tuli mu kunyigirizibwa naye nga tuli kasita nkyafuna wenteeka omutwe. Babiri ekyo si kyabadde ekimuloma ng'akijjayo. Ffe tugenda ne twebaka nga tunyigirizibwa. Ekyakabi mu kunyigirizibwa nga weebase ogenda okuzuukuka ng'ate wafudde. Kale n'osingako eyayogedde babiri abadde ayogera era abaddewo obulamu bwe mu bujjuvu. Abavubuka abato abakulu n'abakadde mwogere ekibanyigiriza. Katonda ajja kutembeera ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Njagala nnyo okwebaza abaliga bassebo ne bannyabo Sir His Excellency the President of Ghetto, ate the President of Uganda, ate the President of everything. Mumuweereza amaanyi. Ezo ngalo z'owulira zikwaniriza His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu omwana w'embogo ffe tukutte omumuli. Sir His Excellency nzikiriza nkwanjulire Vice President naye yatuuse dda Muhammad Sekirinya ow'Ekawempe naye waaliwa. Ate era sebo nzikiriza era nkwanjulire owa defense naye waali wano Edi Mutwe. Defense ekola Edi Mutwe bawubyeko abantu bano kulabe. Ate era nzikiriza nkwanjulire jjajja DP Soko jjajja Nopu azze mbigere bya Mulongo waali nnyo. Jjajja Namuli Francis waali nnyo. Nzikiriza nkwanjulire Honorable Member of Parliament ow'Ebusire eno akwaniriza Matovu Charles akuliranyaawo abo ndaba honorable in making. Ate nzikiriza nsembyeyo owaffe ow'Erubaga Honorable Mukasa Aloysius ow'Erubaga naye waali. Ate nzikiriza nebaze omukyala Eugenia Nassolo naye yabaddewo wano ate nga naye wa people power naye mumwegaliza amaanyi kubanga people power ffenna etuzingiramu. Ate nzikirize abebyamawulire enyaniriza omusumba waffe Reverend His Excellency Amulabe naye waali wano agenda tukulembera mu kusinza kuno okw'okusiibula muna people power jjajja omulongo babiri. Nzikiriza ssebo mutabani w'omugenzi ayitekawo muwe ekikonde ekyaffe ekya people power yitakuwa yita taata omukulembeze eggwanga lino eya people power akuwadde ebikonde bibiri. Oyo ye mwana waffe omugenzi gwatulekedde era nja kumusaba essaawa eno yennyini ajja atusse obubaka bwe obw'okusaasira n'obw'okwebaza erimu abazze omuziikirako maama. Nange nsanyusa nnyo okubalaba olw'omukolo guno ogwa maama nze mutabani we gwalese. Nanisabye okuyita ku Majo abeewo nga njogera. Majo oluwa so okwebaza Katonda olw'abantu mwenna abadde maama wange obujjajja bwe mumuwadde. Nebaza Katonda obulamu bwabuyisizaamu otuusa watuuse. Nebaza nnyo Katonda lwammwe namwe mwena nembeebaza nnyo ddala. Bange bikomyawo. Balamusiza nnyo bakungubazi bannaffe mwenna. Tubasanyukidde okujja okusiibula mukwano gwaffe omulungi omulongo Els Babirye. Sijja kwogera bingi nnyo naye mulongo abadde mukwano gwaffe nnyo mulongo abadde mukkiriza, mulongo abadde wa kisa, mulongo abadde mukkiriza nnyo kyennyinza okugamba.
naye era finally mulongo yakkiriza kyayagala Bobi Wine era yasalawo era n'agamba tuliyambala engule era nga tujja jambala mu linnya lya Yesu. Ffe mu gavumenti eno omwana bamuwa wali kumpi ne president mumutere wakatebe awo atule ne president we Rosias MP we Busiro semyaka eri omwana atulekawo ebifaanyi bimukwate bulungi ye mwana wa jjajja eri we babeeramu bali abalala baba bamutaddeawo nennamwandu ne kati omwana bwe tulina bamuweegaleza amaanyi ekintu akikubye basitebole bennyabo mukkirize omukulu w'olujja gujja osooka okwogera embeera ate naba gitwala eri mu bannabyabufuzi kyangu oyaniize His Excellency Bobi Wine Sentamu ku kyalo kino ate n'okwaniriza abakungubazi abazze okuziikirako omwana. Bannange nyimiridde wano mwenna abakungubazi amannya gange Sessanga era nze mukulu w'olujja luno era muzadde w'omugenzi omulongo Gabiye Eres nyaniriza era ng'asanyukira abakungubazi mwenna abazze wano n'owekitiibwa Bobi Wine omwawule waffe ajja okuba nga atulyowa mu kigambo kya Katonda ne mwenna abaliraanwa ab'emikwano n'eŋŋanda zaffe mwenna tubaaniriza okuwa ekitiibwa olujja luno olwa Yokaana Mukasa era nga nze ndukulira era ng'omuzadde w'omugenzi Eresi Gabiye atuvudde ku maaso. Nja kwogera ebigambo bitono nnyo ku bulamu bwa Eresi Gabiye. Gabiye yali munnabuddo. Gabiye yatandika emisomo gye mu Nassale ebibiina ebyo eby'abaana ebisookera ddala ku luguudo olwo luyitibwa Musajja Alumbwa we lukikukira mu Kasitenseni waggulu awo lusalemu ku sayidi emu lugende mu Kisenyi ne ku Lubiri ne ku Social Center. We yatandikira emisomo gye awo nga bagiyita kiraabu y'abannabuddo. Kati mumukubireko omulongo olw'okuba yali munnabuddo. Abasinga ebuddo bagendayo mu siniya ye yagendayo mu Nassale. Bwe yavaawo neyeyongera kibiina ekisooka ekyokubiri ekyokusatu ekyokunene ekyokutaano n'abisomera esinga eyo owa jjajjaawe Ennabutiti ebukuya. Akati twebaza nnyo Katonda olw'emyaka ekirabo eky'emyaka 75 gyawadde omulongo Gabiye. Gabiye abadde omuntu omusanyufu nnyo atamanyi nti talina mmere, talina ssente, talina ntambula ate nga tasabiriza naye nga buli kiseera aba musanyufu. Nze gwe mulaba ano ndi mubuulizi wa njiri naye Gabiye alaze ebintu bingi nnyo eby'obwa Katonda. Bayibuli etugamba nti temweraliikiriranga mu kintu kyonna. Oluusi tusoberwa, oluusi obeera n'embeera n'oga nti ekintu kino kyenneeraliikiriza. Gabiye teyeeraliikirangako ng'alinga yatalina bizibu nti oba alina ssente zonna oba alina transipooti yenna. Bw'aba talina transipooti ng'atambuza tootu ng'atuuka gy'alaga. Kale Gabiye atwewunyisizza nnyo. Gabiye abadde wa kisa nnyo. Oyinza omuwa ssente nnyingi nti oba akolemu kintu ogenda okuwulira nga yazigabidde mikwano gye tasigazzaawo bw'atyo